Nti abagole bamanyi okutabuka obwongo emitwe ne gigwa edalu. Kusawa mvanyi. Nafuna kazole. Ngamaze okumwambaza kadali. Ngamaze omusiba gomesi bamukozeko makeup. Byonna nabisansula nakuba abali mu kisenge bonna ebikonde endabirwamu ezabadde era bamunazaasa. Wakusanga bogo. Mingi. Naye starter fachenda. Katotuka ku mukolo, omugole agwa eddalu. Omanya ate nti agudde eddalu. Anti kakati bakusanga na ku mulyango. Kubanga kiba kya twekisize ebimu. Ne bajja munno omwogezi najja na gantu wayi bakyaliwo ekikutte. Atolozo omugole waffe wali. Ebyo biba bya kyama. Mwogerere bwe kawe. Kakati gwe nawe bwoba obadde ku layini ng'okonkona n'ekitala kyammwe eky'omwenge. Ng'omuga nti owayi. Ngogamba bano buze nabo banange mbasaba mugira muddako mukayembe wali. Mugira mugube. Kakati ba. Lwatu tuyingira. Abanayi waliwo ekizibu ekiriwo. Munzikirize mugende ekika tano ngende yo tulabe ekyo kikolera. Kati ogendo tuke. Inga ba musibidde yo kama kisenge owulira ngumi azikuba bisenge bwasamba teke tup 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 tup. Kakati nze katwe wungu wabwe. Mukama yampa omukisa. Okula woruji. Hey, ranze bwe mbagamba anti oluba abamakeup bakola kwanjula. Ba makeup artist bo no basanga bali bweru wa kisenge. Tebagala kubulira bantu bali mu diro kiri munda. Naye nge ngumi zivuze. Nakati nze ngambagamba mugulewe naye making a sure tola bandi ya chupa yenu ya mazo jina. Nze mbanga agenda okubatiza. Bange nkwata chupa ya mazo. Eh, aganyogogo bulungi. Gagoba diamond. Nze kakati ombulira diamond nga naze kola mukolo ne balance bamupadde. Kati bwe gule merawo mba wagukola. Oluusi nyinza okuba tebannamumpa. Nga nina kumaliriza mukolo balyoke bampe balance. Bagwa manya mukolo tukusazeemu buli kimu kijjukira kyaggwa dda. Oli agudde eddalu. Kati nze ate eddalu lisikiririza ddala. Ng'oyingira nyumba. Nze era mbagamba bugambi nti abadde ki? Nti alaluse. Muntwalewo. Nange mpita mwoyo ni mukama katono mulungi oyisa ngenda kugoba ekimbambulira ekizo okutta omukolo guno. Ngolumba. Era oluggula wa pa ate nga nduggala. Kati oluggula. Nga tubeerayo. Oluggula n'osanga yomwana nga muli babiri. N'oluggala. Nze tubeerayo babiri. N'omugamba ki? Mmuguuza nti gwani. N'amaziko. Ongamuyiirira. Nsoka muyiira amaziko agalimu. Sinamuyiira. Oli mulogo. Akati n'asi. Si mulogo. Katonda bw'oba ogoba ekikyamu. Nze mikolo ejange aba bentera okukolera bammanyi nti nsaba nnyo Katonda ate nampulirirawo mu kiseera ekyo. Mwingalidde mu kisenge musigadde n'abagole babiri abadde agudde eddalu. Omugamba. Nemugamba kati bw'oba mulungi ono muveeko bw'oba mubi tukubagane. Fire. Wagalulira wenga mu meti. Naye akati nze oye yali anemeredde nga ndaba ntutejje ly'abantu 15 ewaka wanyiriro kamala buli kimanyiese naye ekitta omukole omukolo omugole omugole yennyini bwe mukolo kati bw'atabaawo nga mulalu kuba tetulina mukolo ninga muyira n'alyoka wamatuka mu nsonda yekisi Munsonda. N'omugamba. N'omuka sechiko we nadda mu buntu. Ne mugamba ekibaddewo kyonna tukizze ebbali. Naye omukolo tulina ogukola. N'alyoka atunuulira ekisenge kyakikoze n'enviirize. Kati nga nzigula oluggi nga mpita abalamujje. Mumukole kutudde mukolo. Era omugole ajja mu kidala nga nze nzekka ne Katonda wange nze mmanyi. N'abo badde mu kisenge abamulabyeko. Bonna balina oku. Katonda manyi yatuwa ebitone bingi. Ekizibu ky'abantu kwevumbula bitone by'olina.